Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala, nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala, nkusindikira okwagala, ndi bumu, nkusindikira obumu, ndi ddembe, nkusindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru. Katonda atudde munda mu nzalamusa, Katonda atudde munda mu gwe, nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Saba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu obwo obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri omulongo Matiya, nsaba tukole ekikoowe ekya ekyokoowe ekyabulamu, ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya obutamanya era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo gwo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwotudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyeddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano, era amazima gano gakufuula ow'eddembe, otegere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo, obeere muwamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako ab'emikwano, tubaweereza omukisa okuva eri emyoyo gyonna ekitudde ku station eno ey'e Nevada. Yenze Matiya. Abaagalwa, ebintu ebibadde bigenda mu maaso ebintu ebibadde bigenda mu maaso mu bbanga lye mumazeeko ery'omwaka guno kubadde kuteekateeka musingi, omusingi oguwanga ensi yammwe obuggya, era nga kubadde ntandikwa nnungi. Abaagalwa, ebikolwa bino birabisibwa mu kittavu eky'amayengo ag'endabirwamu ago agalabisibwa ku ttaka newankubadde nga muli mu kavuyo. Abaagalwa, waliwo ensulo ezinyinyitira oba ezikula okusobola okubeera nga mufuna obuwanguzi bwe mwetaaga, era nga tewaliwo kisobola kubeera nga kiyimiriza ekyo kye muwanze, era nga buli kintu kyonna kiri kutereezebwa mu kkowe bwe rityo. Abaagalwa, wabeerawo ekibuuzo. Mbadde omu ku basamize okumala emyaka 50, naye kati nkooye okubeera nga buli kiseera nyiga eppeesa ery'okwetegeka. Okuddibwamu: abaagalwa, tuyongera okubeera nga tuwa ekitiibwa, okuyimusa n'okusiima eri abasamize abayina endabirwamu y'emu, nga tubasiima ku lw'omulimu gwe mukoze. Abaagalwa, n'abalala bonna abayise mu biro byammwe eby'emabega okusobola okubeera nga muyambako abantu ku ssengendo nattimba n'obulamu obumutuddeko okusobola okubeera nga buyimusibwa. Abaagalwa, abasamize bano gye jjengo eryasooka mu kubbulukukira mu nnyama, kitegera, era nga mu biseera ebyo tebaayina buyambi kuva wabweru, nga newankubadde baawuliranga abagwira mu ttaka lye bajjamu nga bakozesa entegeera etudde ku ssenga y'omutima gwabwe, baategeera nti bajja wano n'ekiruubirirwa. Nkitegera, oluvannyuma obubaka obuliŋŋanga obwaffe n'aba n'obw'abalala abatudde mu kitangaala baatandika okubeera nga bayiga nti ekikula kyabwe ekyannamaddala kitudde mu kitangaala eky'okwagala, ekyo abaana b'abantu kye baali baavaamu ne kibaleetera okubeera nga baagwa mu tulo, era nga kyali kyetaagisa okubeera nga bazuukusibwa basobole okubeera nga bategeera nti batuddemu amaanyi agakyusa ensi yaabwe. Mu butamanya obwo Abaagalwa, abaana b'abantu baagwa mu tulo, ate nga ne bano abajja baali tebamanyi myoyo egirina ekiruubirirwa kye kimu. Naye bonna bano abeewaayo baasalawo okubeera nga bawanirira okuvaamu ekitangaala kyabwe, nga newankubadde waaliwo okusoomoozebwa kw'amaanyi, era nga waliwo okusoomoozebwa kw'amaanyi n'okutuusa olunaku olwaleero, nga ebiro ebimu kyabaleetera okubeera nga bayaggayagga n'okufuna obulumi ku mitima. Abaagalwa, mu tterekero ery'ekitavu ky'obutonzi mwe mwali ekitereke ekyali kifujjukibwa oba ekyali kitembetebwa ab'ekizikiza. Era kino kye kireetedde Ssengendo Nattimba okusobola okubeera nga eggyibwa mu kizikiza. Abaagalwa, kuno okusiima kugenda eri mwoyo gwonna oguyambyeko okusobola okubeera nga gubeera omusi w'ekitangaala kino, okubeera nga muzza maama wammwe Nattimba ewaka. Abaagalwa baganda baffe, oba yeggwe omukulembeze ow'ejjengo erisooka eriyamba oba abagoberera, abaagalwa tubassaamu ekitiibwa, tubeebaza era nga tubasaba mufune okutegeera n'okumanya nti muyambibwa ebitonde byonna ebitudde mu kitangaala. Abaagalwa, buli kintu kyonna ekigenda mu maaso kikosa buli kintu kyonna mu butonzi. Mu ngeri eno obuweereza bwammwe buweerezebwa eri ekitavu eky'ab'eŋŋanda ab'olulubaale oba Universal Family ku Ssengendo Nattimba n'okwetooloola olubaale lwonna. Nkitegera. Ne wabeerawo omulala eyabuuziza, lwaki ebikolwa by'amagye ag'ekitangaala bibeera mabega wa curtain? Naaliyagadde okubeera nga ndaba kiki ekigenda mu maaso n'okuwuliriza ekitangaala ku ebyo ebigenda mu maaso ebirungi. Abaagalwa, tutegeera empulira yammwe era nga naffe tulina empulira y'emu, naddala bw'obeera nga otambulira mu mutendera gw'ensi ey'eggulu eryokusatu, okusobola okubeera ng'ofuna obuyambi mu sseŋŋendo endala ezo ezitudde mu myaliro egy'enjawulo okusobola eza waggulu, okusobola okubeera nga wabeerawo enkyukakyuka eri ensi yammwe. Bangi ku mmwe mubadde bagumiikiriza ekimala okumala ebbanga ddene. Bangi ku mmwe mugumiikiriza ebbanga ddene nnyo nnyo n'okusinga ne we muteebereza. Abaagalwa, tetusobola kubeera nga tuyogera ku nteeseganya ezigenda mu maaso oba ezo eziri wakati w'amagye ag'ekitangaala ezigenda okubeera nga zijjawo ekizikiza okuva eri Ssengendo Nattimba, obutaddamu kubeera nga ekizikiza kino kibatawaanya. Naye abaagalwa, tuyagala tubategeeze nti muli kukula mu nnamba, muli kukula mu mawanga ageeyongera okubeera nga gakola enkola eziri wabweru w'enteekateeka enkadde ezo ezaawangibwa baganda bammwe aba Illuminati abazikozesa okubeera nga bafuna obuuma oba essente. Abaagalwa, enkulaakulana eno mu by'ensuubuligana ku sseŋŋendo oba ku sseŋŋendo yonna, abaagalwa, zitandise okubeera nga ziteekawo enjatika, era nga bangi ababadde emitambo gy'ensi yammwe batandise okubeera nga bayaggayagga. Abaagalwa, enkyukakyuka nnyingi nnyo zijja eri ekkubo lyammwe nga ziyita mu Jezera Nezera, nga je oba Jezera yawangibwa ku lwa okutereezebwa kwa Sseŋŋendo Nattimba, Nezera n'ebeera nga ya nsi. Kitegeera kino abaagalwa kyawangibwa abakiise ab'ensi emanyikiddwa nga United States of America okusobola okubeera nga bawangawo enkola empya ey'ebyenfuna enaabayamba mwenna. Abaagalwa, omulundi ogusoose mu byafaayo bya banking system zammwe n'ebyenfuna, abaagalwa, amakolero gammwe gajja kusobola okubeera nga gayimiridde mu musingi omunywevu era ogw'obwesimbu, ogwo ogunaasobola okubeera nga guvulugirira n'okuteekawo obwenkanya mu mutendera gw'abantu bonna n'amawanga gonna agatudde ku sseŋŋendo eno. Abaagalwa, wali weebuuziza lwaki jjajjammwe oba Ssaalongo Mukasa y'omu ku bawanzi ab'enteekateeka eno eya National Economic Security and Reformation Act emanyikiddwa nga NESERA? Mukitegera, abaagalwa, enteekateeka eno si ya kungulu nga we mulowooza, naye katiba akajja akakyusa sseŋŋendo na ttimba ako akaawangibwa abakyuse ab'eggwanga lino erya United States of America. Abaagalwa, jjajjammwe oba Ssaalongo Mukasa yalaba ekiwayi ekya famire eya Rockefeller ekya Illuminati nga kiyagaagadde okwetooloola ensi eyammwe eno yonna, era nga kyegattiddwako aba Rothschild ne kinyiinyiitira mu ntambula zaakyo. Abaagalwa, babadde mu mitambo egya ekibuga Washington DC, era nga be badde bawa emirimu abo be mubadde muyitanga bapulezidenti. Mukitegera, okuviira ddala eggwanga erya United States Corporation we lyawangibwawo emyaka egiyise emabega. Abaagalwa, bazze babazannyira ku mutwe nga bafuga emiwendo egy'ebintu, era be bazze bafuga n'entambula z'ensimbi, interest rates, nga bakozesa ekitavu kyabwe ekya Federal Reserves, ekyo ekirina amatabi okwetooloola sseŋŋendo yonna. Abaagalwa, etteeka lino erya NESERA ligenda kubeera nga lisuula n'okuggyawo ebyo byonna ebikadde eby'obwakabaka buno obubadde bubafuga owimbula. Abaagalwa, eno y'egenda okubeera ng'eteekawo enkomekkerero ya corporation eno ey'obulimba obwateekebwa eri enfuga zammwe okwetooloola amawanga gonna, musobole okubeera nga muzzaawo enteeseganya ez'obajjajjammwe we baali nga bawanga amawanga gammwe. Mukitegera, abaagalwa? Abaagalwa, enkyukakyuka zino mu kifo ky'okubeera nga ziganyirwa ab'olubatu, abaagalwa, zigenda kubeera nga ziganyirwa ensi yonna. Kino tubeebaza ku lw'obugumiikiriza bwammwe, era nga obugumiikiriza bwammwe bugenda kubeera nga mufuna amakungula ku bwo. Mukitegera, abaagalwa? Ekibuuzo ekiddako: mu miwaatwa egy'enjawulo egiwa amawulire waliwo okwogera kungi ku bintu ebigenda okubeera nga bibeerawo, era nga wano weewali okubeerawo kwa ebitonde ebitudde ku sseŋŋendo ennungi ne ebitonde ebitudde ku sseŋŋendo embi, oba kino kimu ku bukodyo obwa deep state oba abaganda baffe abatudde mu kizikiza. Abaagalwa, ekyokuddibwamu: tetumanyi nsibuko y'obubaka buno, oba tetumanyi na kiki kigenda kubeera nga kiddawo, naye tuyagala tubategeeze kiki kye tumanyi. Abaagalwa, emyaka egiyise ba inginiya bwammwe abo abatudde mu ggye ery'ekitangaala baasobola okubeera nga Bawangawo olutuula olw'ekitangaala okwetooloola Sseŋŋendo Nattimba, musobole okubeera nga mulobera ebitonde byonna ebyo ebitudde myayo egya wansi okusobola okubeera nga bayingira eri Sseŋŋendo eno. Abaagalwa, ebitonde muno nga mwe muli ebitonde bye biwangibwa oba ebituula mu mayengo aga wansi bireme kubeera nga biyingira mu lutuula luno. Ebitonde bino nga mwe muli n'ebyo ebitudde mu nnyama y'abantu, nga mwe muli bamuntu goonya be muyita reptilians, n'abo bonna abo bonna abajja era ne bakola obujjajja bwabwe mu miwaatwa oba mu makubo mangi mu biro eby'emabega okwetooloola Sseŋŋendo Nattimba. Mu myaka 1000 egiyise muzze mulaba ebyombo eby'enjawulo, era nga kino tekibaddeewo bugwi oba nti kyagwawo bugwi, nedda. Bino byonna byategekebwa musobole okubeera nga mubitegeera, musobole okubeera nga mutegeera nti waliwo baganda bammwe abatudde ku sseŋŋendo endala eziri mu nkumi n'enkumi, era nga bangi babeetoolodde nga bava ku sseŋŋendo zino ezitudde mu kitangaala, nga bali mu nkumi n'enkumi zeetoolodde Sseŋŋendo Nattimba. Abaagalwa, abamu bajja kusobola okubeera nga bakka, basobole okubeera nga bakakasa eggye erya wansi n'abantu aba wansi, era nga Katonda ye muduumizi w'eggye eryo. Mukitegeera abaagalwa? Abaagalwa, okuteekawo obulumbaganyi obwa esseŋŋendo endala oba gye muyita faking Aryan invasion, abaagalwa, kino kibadde enteekateeka ba Illuminati okumala ebbanga ddene, okuviira ddala mu 1950. Kitegeera? Naye okuva mu kaseera ako bazze batambulira mu mikwesese, kubanga beesanga nga batambulira mu nsi ey'akakuniza ak'ensi eyokusatu akaabaleetera okubeera nga tebasobola kubeera nga badda waka. Abamu ku abo abaali bayagala okubeera nga bataasa Sseŋŋendo Nattimba, nga be ba Little Grace, baakwatibwa ku mikwesese gino ne beekweka nga tebakyasobola kubeera nga badda waka. Baagaana okubeera nga beenyigira wamu n'aba Illuminati mu nteekateeka eno eno ey'obulumbaganyi. Kino aba Illuminati baatandika okubeera nga bakola enteekateeka endala oba gye muyita plan B. Yensonga lwaki baawangawo kye muyita omuwunda oba holograph. Nkitegera? Naye ku lw'amaanyi gaabwe okubeera nga ganaabuuse era gaserebye, kino tubuusabuusa oba banaasobola okubeera nga bakikola. Mukadde kano bayaggayaga, era nga bangi beesigamye ku butekinologi obwo bwe bayina okusobola okubeera nga batuukiriza kye beetaaga. Naye eggye erya wansi ligenda kubeera nga likozesa enteekateeka yaabwe yonna okusobola okubeera nga basulika enteekateeka yaabwe yonna kifuulannenge. Ekibuuzo kigenda bwe kiti: Omulongo Matiya amanyi ddi we tunaasobola okubeera nga tutuuka mu kaseera aka kwe tuyita critical mass oba akaseera ak'okuyimusibwa okwawamu? Abaagalwa, emyoyo egyayimusibwa 144,000, egyo egiteekawo ekittavu ekyokuyimusibwa, abaagalwa, bali batudde mu nnyama era nga batudde mu butakoma, era nga bali bumu wamu ne bwakatonda mu nzikiriza yaabwe. Abamu ku bano bakkiriza nti mu bulamu buno bwe balimu bajja kusobola okubeera nga bayingira sseŋŋendo amaanyi, bajja kubeera nga bayingira station eya Nirvana. Abamu beesanga nga bazze ku Nirvana. nga baweddemu amaanyi, kubanga baali balonzeewo okwebaka mu kifo ky'okubeera nga bakkiriza emibiri gyabwe okubeera nga gifa, kibasoboseze okusobola okubeera nga batuukiriza ekyabaleeta. Kino kyabaleetera okubeera nga bayingira mu nzikiriza ez'amadiini ge baasanga. Abangi baggwamu amaanyi kubanga baalowooza nti baali bagenda kuyimusibwa mu kadde ako ke baalimu. Kitegera, abalala bakyayina essuubi nti okuzuukusibwa kw'emyoyo emitonotono gijja kuteekawo ensi ey'eggulu ku nsi etakoma. Abaagalwa, omusingi ogw'okuyimusibwa kwa sseŋŋendo na ttimba guviira ddala ku kitangaala ku sseŋŋendo. Okweyiwa kw'ekitangaala kino okuva mu sseŋŋendo eziri ewala n'okubeera nga abasamize bayongera okubeera nga bassa ekitangaala kino, kye kitaddewo omusinde ogw'okuyimusibwa kwa sseŋŋendo okuva ku mwaliiro ogwa wansi okudda ku mwaliiro ogwa waggulu, nga etambula nga edda mu mwaliiro ogw'eggulu eryokutaano. Omuyika gw'ekitangaala ekyo kye kiyamba abasinga ku myoyo okubeera nga bayambibwa, basobole okubeera nga bafuna nabo okuyimusibwa kwabwe mu lugendo lwabwe, basobole okubeera nga beeyubula mu kukulaakulana kwabwe okw'omwoyo. Kitegeera abaagalwa, kino kye batafuta mu bitabo byammwe ebitukuvu, okubeera nga ebitonde ebimu bijja kuggyibwa mu nsi emu okuddizibwa mu nsi endala, kubanga ekyo ekizze kibagambibwa nti omulimba eyakema Eva, oba gwe muyita Nambi ng'Abaganda, okulya ekibala, oba nga we mukiyita mu Buganda okuleeta okuddayo okuleeta ebiro obulo, n'akomawo ne muganda we Walumbe. Abaagalwa, bino byonna byabawangibwamu abo ab'amadiini okulaga Katonda n'okulaga Sitaani. Naye abaagalwa, tewaliiyo kintu kye bayita Sitaani. Kitegera, tewaliyo kintu kye bayita Sitaani. Tewaliwo kintu kyonna kikontana ne Katonda. Kitegera, era mu kintu mu ngeri y'emu ekizikiza tekikontana na kitangaala. Obutabeerawo w'ekitangaala kye kitondawo ekizikiza. Mukitegera, amayengo ag'enge gatondebwawo obutabeerawo kwagala. Obutabeerawo kwagala kwe kuleeta amayengo ag'enge, naye nga mu butuufu wabeerawo kitangaala kya kwagala kyokka. Amayengo ag'entegeera ag'olulubaale ag'amaanyi agakola obutonzi bwonna. Omutonzi y'ensibuko ya buli kintu kyonna, era nga ge maanyi agatudde mu kittavvu ekyo kye mwajja era kye mukozesa okubeera nga muwanga mu kwesalirawo. Abaagalwa, omutonzi oba emisange gyawa emyoyo gyonna eddembe okwesalirawo okuwanga biki bye byetaaga mu mayengo ago. Mu ngeri eno mmwe kennyini ye mmwe mulondawo okubeera nga mulonda okuwanga ebyo ebikontana n'ekisa n'okuwanga ebyo ebiri mu bulabe, okuwanga ebyo ebiyamba oba okuwanga ebyo ebirumya, okuwanga ebyo ebitudde mu bulungi n'okuwanga ebyo ebitudde mu bulimba. Nkitegera, bino byonna biva mu mayengo ge gamu. Kitegera, kino kiviira ddala ku miwaatwa oba range ey'amayengo okuviira ddala waggulu okutuukira ddala wansi, awo nga weewali ekkomo n'ewatali kkomo mu butonzi, mu mayengo agabavaamu okuviira ddala mu birowoozo bye muyina, ebigambo bye mwogera, ebikolwa bye muyina byonna. Bye bireeta enswagiro ez'amayengo ag'essanyu oba obulumi, ennaku oba essanyu mu buli mbeera biwangibwa ebintu bye bimu. Byonna ndabirwamu ey'obwakatonda ey'ekirowoozo ekyo ekitudde mu kittavvu ekya waggulu. Kitegera? Era nga waliwo just bulongo obwo butudde wansi, era nga obulongo obwo bwe buli mu lutalo lwe muyita ekitangaala n'ekizikiza, naye nga biwangibwa ebintu bye bimu. Kitegera? Abaagalwa, eggye ery'ekitangaala ku ssenge Nattimba liri kwakayakana lisobole okubeera nga libuzaawo ekizikiza, lisobole okubeera nga olutalo luno lukomekkerezebwa. Kitegera? Abaagalwa, okutuusa olunaku olwaleero tuzze nga tetwogera ku nsonga ey'okuyogerezeganya n'ebirowoozo oba kye muyita telepathy. Kitegera? Naye nga kati tuyagala tubeere nga tukyogerako. Abaagalwa, okuyogerezeganya nga mukozesa ebirowoozo si y'enkola yokka egabanyizibwa eri abantu bokka, naye y'enkola eyogerezegezebwa ku mutendera ogwa buli mwoyo gwonna. Ebisolo, emyoyo egitudde mu bisolo, emyoyo egitudde mu bimera, gyonna gyeyogerezeganya nga zikozesa entegeera ey'ebirowoozo. Kitegera? Abamu ku mmwe mulowooza nti enjazi si nnamu, naye enjazi n'ennanga zino oba ze muyita crystals ziyina amagezi era nga ziyogerezeganya. Kye kimu n'amazzi gayina amagezi, empewo erina amagezi, omuliro gulina amagezi, wamu ne bwassekiriba kya ttaka. Byonna bintu bya muwendo mu bulamu obukola sseŋŋendo eno. Katonda oba gwe muyita Kaliisa, Nattimba wamu n'Ekiwanuka abangi gwe muyita Solo mu Lunyaanyimbe, we baawanga sseŋŋendo Ttera kati gye muyita Nattimba oba Mother Earth, baakozesanga okuyogerezeganya okw'ebirowoozo, era nga kino kyali kya butonde okwetooloola omwaliro gwonna, nga ebisolo, ebimera wamu n'obwakabaka obw'enjazi byali biyogerezeganya. Buli mwoyo gwonna gwali gumanyi omuwendo ogw'okugattaganya okubagatta wamu, era nga buli kirungo kyonna ekikola sseŋŋendo Ttera kyali kya mukwano. Kitegera? Sseŋŋendo Nattimba yonna ye yali ennimiro eya ensuubize oba gye muyita Garden of Eden. Mukitegera baagalwa? Engeri eno abaana b'abantu wamu n'ebisolo baakola enteeseganya ku mutendera ogw'omwoyo ne basalawo okubeera nga ebisolo bigabana biwa emmere eri abaana b'abantu kibayambeko okusobola okubeera nga batambulira mu bulamu obuwanvuko, naye nga bakkaanyizza nti ebisolo birina okuttibwa mu ngeri ey'ekisa. Abaagalwa, ab'ekizikiza bwe baayingira ensi yammwe, baatandika okubeera nga bazannyira ku mutwe buli kitonde kyonna. Kino baazannyira ne ku bisolo ebyali bitudde ku sseŋŋendo eno, ne bayingiza empandiiso eri abaana b'abantu okusobola okubeera nga batta ebisolo mu ngeri ey'obukambwe. Mukitegera abaagalwa? Kino kiba kitegeeza nti abaana b'abantu baalyamu olukwe enteeseganya gye mwali muyina ne baganda bammwe abatudde mu bisolo. Kino kyaleeta ekizikiza ekyazikiza ekitangaala ekyali kitudde ku sseŋŋendo eno mu nkumi n'enkumi gy'emyaka gye muzze mutambuliramu. Kino kyaleetera sseŋŋendo Nattimba maama wammwe okukaaba, era nga sseŋŋendo ezisinga mu bungi zaawuliriza okukaaba kwe ne zitandika okubeera nga ziweereza ekitangaala, nga ekitangaala kino nga kiyita mu mubiri gwe. Kisobole okubeera nga kiwanirira obulamu ku ttaka lye. Kano ke kadde ak'ekitavu ky'omuyika gw'ekitangaala okusobola okubeera nga kizzaawo obumu n'enkolagana wakati w'abaana b'abantu n'ebisolo. Kitegeera abagalwa. Era nga kino kitaddewo embeera ey'ebisolo eby'omu nsiko okutandika okuddamu okwesiga abaana b'abantu n'ebitonde ebirala okusobola okubeera nga babeera ba mikwano, basobole okubeera nga bazzaawo obumu bwe baayina mu lubereberye. Okukulaakulana kuno mu nkolagana kutandikira ddala okuviira ddala ku bwannamunigina n'enneeyisa yammwe. Abagalwa, ab'eŋŋanda zammwe, ab'eŋŋanda zaffe, mumanye nti muwanirirwa, era mumanye nti muli kusenvula nga mutambula mu kitangaala, era nga mufuna okuyimusibwa n'okuluŋŋamizibwa okuva eri namuziga y'omutima gwammwe ku mutendera ogw'obuntu ne ku mutendera ogw'okweyubula kw'emyoyo egy'awamu. Ebitonde byonna mu lulubaale oba mu universe giri wano okubeera nga gibayozaayoza n'okubazzaamu amaanyi n'okwagala okutaliiko bukwakkulizo. Mu kwagala n'eddembe, nze Omulongo Matiya. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe.